Muri mutya bannaye kansubire muri bulungi olunaku lwaleero. Olunaku lwaleero njagala kwogera ku ngeri gye tusobola okuuma mu legacy z'aba artisti baffe ab'amaanyi ababa babaddewo ne bakola ebyakabi azana okubanga legacy zaabo tuzoogereramu nga baki ng'abantu abali abatayina nnyo makulu gali awo. Nkijje ku kibuuzo ekyabuuziddwa conscience oba complain eyabaddewo ng'abantu bagamba conscience we yagenze wa maama wa radio teyamuwadde ssente era neyabaddewo awo ng'akyaddressinga. Bannamawulire be Uganda oluusi ogenda ne weebuuza n'ogamba oba oluusi muba kuki nga mubuuza bye mubuuza. Mufunye international star ajja wano omulundi gwa kusatu temuyina nnyo bammwe bagenda waabwe mu kifo ky'okumubuuza ebibuuzo ebisobola okugattako okuza industry yammwe mudda mu lwali. Kati eyayogedde ekyo tayawukana n'oli eyabuuza Diamond. Tulaba obeera nnyo ne Spice. Tweraliikiridde omwana waffe tuwummulire ebibuuzo ng'ebyo eby'ekisirusiru ebitakola ki? Ebitagattako. Kyokka Diamond bwe yali e Kenya bo baamubuuza lwaki oyina bamaneja bangi. Nannyonnyola ensonga lwaki ayina bamaneja bangi industry ya Kenya yeebeefuna mu ffe tuba tetufunyeemu lwa nsonga ebibuuzo tubuuza byakisaaze saaze okitegeera. Olwaleero omuntu eyandibadde ayagala okukuuma legasa ya Mozo Radio yandibadde akola ki? Ebiseera ebisinga waliwo kozi gy'osetinga nga teweetaagana kusaba muntu ng'omuntu asobola okudoneetinga mu kimu bulungi okitegeera. Abasajja nga ba Bob Marley olwaleero omwaka ogujja firimu ye lw'egenda okufuluma. Trailer zaatandise dda okufuluma kufa abagoberera twazirabyeko naye nga trailer efuluma ng'eri relevant lwaki? Baateekawo embeera ekuuma legasa ya Bob Marley paka olwaleero. Omuntu eyandiyagadde okuuma legasa ya Mozo Radio yandibadde akola atya? Osobola okukeera ku makya n'otandika Mozo Radio Foundation. Nga Mozo Radio Foundation yeeno ogenda gikozesa ng'ogezaako okusomesa abaana ku bintu Mozo Radio bye yali batwala ki? Bye yali atwala ng'ekikulu. Kyaga bwe yali asheyaringako lumu ng'ayogera ku Mozo Radio bwe yajoyininga Lyon Island, Mozo Radio yali painter, yali musiizi ng'asobola okusiiga ekifaananyi ne peeni ate nga takozeemu nsobi. Yasiiga Kyaga kuba Kyaga yali asalira enviiri ku saluuni ya mukama we ya mukulu we then n'amala n'amugamba bw'oba oyagala okuyingira Lyon Island bw'oti bw'ogenda okujja n'amuwa teeke nga yaakujja asiige Jose Chameleone. Jose Chameleone we yalaba ekifaananyi n'aba impressed enkolagana n'ekola ki n'etandikirawo. So kitegeeza Mozo Radio yakozesa okusiiga okubaako ekola ki we kumutuusa. Ku Mozo Radio Foundation wasobola okubeerawo essomero erya Mozo Radio School of Arts nga muno musomesezaamu ebintu ng'ebyokusiiga era oba onnyonnyola story olaga jja ne y'okusiiga wawe yatuusa Mmoze okubanga asobola okutapinga mu kitone kye ekyaki eky'okuyimba. Osobola okuba ne Mozo Radio School of Music ng'esomesa music kuviira ddala ku baana abalina obulemu ku mibiri n'abo abalamu naye nga bandiyagadde okwamplifyinga ebitonde byabwe naye nga tebalina busobozi bwa kuba nga basobola ki nga basobola okweweerera okitegeera. Organization nayo neebaawo ng'ekola ki ng'ekola. Waliwo mubuze Mozo Radio yafiirwa ekimu ku bintu bye twazuula ku lasiti ffenna abaali batakimanyi. Mozo Radio yalina essomero ly'abaana aba autism. Simanyi oba mukyalijjukira. Kitegeeza eyo kozi yali agipiikinze ng'agikola ki ng'agyagala. Essomero lyo eriba terikyaliyo lisobola okuddamu ne lizimbibwa under Mozo Radio Foundation ne liba nga liyambako okusomesa abaana abalina autism n'okuba nga babalabirira mu ngeri ez'enjawulo. Bino byonna oba okommunikatinga ki omugenzi kyeyali ayagala okukola n'oba ng'osobola okukizimba n'osobola n'okukigaziya n'okusinga ye bwe yandikikomeza kubanga kaakati kaseera kano oba okizimbidde mu ki mu foundation yeki engazi okitegeera. Bw'omala okuzimba ekintu ng'ekyo omanya nti ebanga vocational institute yeri awo nnamba osomesa abaana abalina autism kuba omugenzi yakirinamu interest. Osomesa abaana okusiiga kuba omugenzi yakirinamu interest. Osomesa abaana music kuba omugenzi yakirinamu interest. Teri kisobola kaaringa linnya lya Mmoze kutambula nga muntu keera ku makya ne yeekanga omulema mu kagaali ng'ali mu kuyimba ne beebuuza yayigirawa nga yayigira mu Mmoze Radio School of Music. Kitegeeza legacy esigala ekola ki etambula ne bwe kikutwalira emyaka ebiri mu maaso okubanga ogenda kukola muviyo ba documentary ebe relevant kubanga eyina ebizze bikola ki ebizze bigitambulirako kitegeera. Osobola okukeera ku makya webusayiti n'ogiteekawo foundation n'ogizimba kati nga bino bye wandigambye nti tebawadde ku maama Mozo Radio foundation yeene esobola okuba nga emusasulanga director. Foundation yeene esobola okuweerera n'okulabirira abaana be kubanga nga weeba ekola ki weerabirira abaana abalala mbuufu bwe buki mbuufu bwe bumu. Webusayiti osobola okugiteekawo donation button kweri abantu bonna abalina interest mu bintu bino ne baba nga basobola okujja okukola ki okutekinga part. Kati wano bano ba conscience we bagiramu singa atuuka n'omusinkanyi agenze okukyalira Mmoze gye baamuziika n'omala n'omutwalako ku ssomero n'omulaga vision ne mission ya foundation oba teweetaagana kumugamba donatinga kubanga abakimanyi foundation yeeno okutambula yeetaaga akasente.
bana abasajja nga bawizi kidi obate wetaga musaba kintu kyonna just omulaga vision ya foundation na buli kimu asobola n'okubanga akulobingireyo gyatambulira n'okubaako byakomitinga. Mwaza media ina corporate companies ze bakolagana nazo nyingi, wali organizations ze bakolagana nazo nyingi, n'abantu bangi sinomu abendya ula basobola okujja abana abali baddai hadi bati aliye yabambali kumawanga bakoze mu kasente. Ne what is the best way of okubajja mu sente n'obanga ogenda sigarango okumaliga seyo omusajja n'okubanga n'abana bo bakola ki n'abana bo balabiriro kitegeera. So bwetu tyo bwetutekeddwa okutandika okukola okulowooza ku ngeri mu ngeri ennene dhani okulowooza obuntu obutinitini. Omuntu eyasobola okujja n'omusaba sente n'akuwaayo olukumi ne singa aba donating through a foundation asobola n'okukomitinga sente zaagiwa buli mwaka nebanga esomesa buli mwana afuluma asigala atambuza erinnya erya Moze Radio kitegeeza aba agenda tubeera ku maaso luti lubeerero kitegeera. Njagala bajjukiza baganda bange aba Has Nutrition Health Center nga bano bakugu mu ndwadde z'ensusu basobola okwakusosingira vitamins ez'enjawulo, baby cares ez'enjawulo, body cares ez'enjawulo ne baba nga basobola bikutuusaako. Bakuwa free consultation singa obatuukiridde ku nnamba y'essimu eyo eri awo. Then n'ekirala bali best mu Dubai wane Kampala balina edduuka ku Hotel Africana room number 5 opposite swimming pool. Bakubireko ku nnamba eri ku fly eyo babenga bakubulira services zaabo nga bakuwa free consultation then ne bakuwa outsourcing eddagala. Mwebale.